Ndi Waswa Emmanuel, muli mutya? Mwebale nnyo kubanga mutugoberera, kansubire muli bulungi. Mwebale kutusaako time n'okutuwagira ne gye musinzira. Esther oli otya? Essi Walusimbi, tewambulidde ensi mwoli, naye webale kubeerayo, nkutumiddeko. Olutalo lwa Big Eye ne Don Zella lukyakwajja, naye ng'emboozi zino zikutuusibwako Sheikh Umar okuva e Nansana, omusomi w'edduwa asinga mu Uganda. Genda yakusomera edduwa otereere. 070 96 68 52, enamba egikubeko bakuyambe ku nsonga za internship eza TV presentation. Ate nga Biva ajja kukujjanjaba obulwadde obukuluma wali ku Jesco Beauty Center. Kakati bano ababiri lwatandise ng'olwokusaaga olutalo lwabwe. Bano ba ex lovers bano omukono ogubasumbuwa, buli omu tayagala kukkiriza bunafu bwa munne, naye mujja kumala mutereere. Ono omu ali mu America, ye Don Zella, omulala ali UK, naddala Big Eye. Bano bayawukana olw'ebingi ebiri ebyaliwo awo, naye nga bayagalanira nga Don Zella yasinga ssente nga yateeka mu Big Eye, era okuva lwe bayawukana music wa Big Eye yagwamukko kubanga Don Zella yateekamu ssente nga yita mu kampuni gye bayita Zella Events. Bano olwakyawagana batandika okuweereza omuliro nga Don Zella yavuma enkya n'eggulo. Ono baalemaganye ku nsonga za Kenzo. Big Eye bwe yavuddeyo n'asapootinga Rema Namakula olw'okulekawo Kenzo, Don Zella olwavuddeyo n'amwambalira direct n'amugamba tobaako ky'oyogera, wali ologa Kenzo agwe ng'omufuuyira n'emmindi ng'oyagala kumuggyako Rema, mbu Rema yamubba ku ggwe. Era ebigambo byadde biyitirivu nnyo bye yamwanulidde awo n'amuvuma ebigambo byadde 150 mu story, kyenkakasa mwabirabye. Then ono Don, I mean, Big Eye ye kyakoze n'agenda ku mukutu oba tebalina byakukola simanyi nakumanya, n'amwanukula n'amugamba ne bono nkyayisa abantu ne bono njogerako ebigambo 150, omaze ebbanga onjogerako Don Zella, naye nkulayirira nze nakukyawa nakuviira ate nasalawo nga neeyagalidde, teri yankaka kukukyawa. Oyo Kenzo gwe weesibako tojja munkyayisa, naye tomanyi gye tuvudde. Naye nabagambako nti Kenzo ne Big Eye of course baali bawamu ne bakyankalanamuko katono, oli n'asigaza Big Talent, ono akola big music osipime Big Talent negenda maaso nebanga egwagwamu. So bwe gutyo bwe guli. Amwanukidde n'amugamba ne bw'onookola otya tojja kunkyayisa Kenzo, tuvudde wala nnyo nnyo nnyo, ebyolimba ffe weetuli, katulabe gye munaamalira entalo zammwe mu ababiri.